ne nsabira be babbako abasajja Mukama abayambe baleme babbako. Omuntu waba akubyeko omusajja olina okumanya olina gwenga ng'omuntu sabira relationship yo baleme jibba ne Mukama bw'aba akuwa omuntu nga wuwo sikiwa nti basobola omutwala kiki anti kati kikulaga nti music agenda ayambuka ebintu abaana bye bakola mwe mwabikolera bwe mwakolera ebyammwe bino tebyaliwo tekinologi ng'amazima tebimu tebyaliwo naye ate kirungi nti ebiriwo ate byo kati ngaffe bwe tuba bakubiraba tutera biraba mu nsi z'ebweru era bwe tuba nga tutambuddeko kuwummulamu zino stage tuziraba ku bayimbi ba Rihanna ba Beyonce kubanga bwe tuba nga bino bye tugamba nti akangende mpumulemu ne famire yange ze stage ze tutera okulaba Honorable twogedde mukola ye n'agamba nti alingako bajje mu kyalo ne bamuleeta e Kampala ne Honorable agambye atya alingako bajje mu kyalo ne bamuleeta e Kampala kubazyo takiraba era munnange ekituufu olw'ensonga bw'obanga ddala kituufu tokirabangako era oba tokirabangako ya mami ayinire yemu abasinga okuba nti muinspiriza abavubuka n'abantu mu ngeri y'omukwano omulungi n'ennaku zino tulaba ekikuba abasajja kitabuse mu bakyala ekisooka mu bintu byonna simanyi oba kibba bakyala kingi oba si kingi kubanza owange tebamubbanga obanga okuva lwennamulina era muvu ennamufuna mulina naye nsabira be babbako abasajja Mukama abayambe baleme babbako kyekisinga obukulu kitegeera n'ekirala omuntu waba akubyeko omusajja olina okumanya olina gwenga ng'omuntu sabira relationship yo baleme jibba nekiva ku kyolowooza enkonomi bwavu kiki ebyo bibaawo bulijjo weebiri kyeŋŋamba mu nsi bibaawo abakazi babatwala abasajja babatwala kitegeera naye Mukama bw'aba akuwa omuntu nga wuwo sikiwa nti basobola omutwala kyegambye nti Mukama gw'oba oteekamu buli kimu gw'oba owa famire yo yes mamukikoze mutya kuba nti nno mwekuumye ekisooka nze sijja bbali mbeera n'abakyala abatera okumbuuza nkikola ntya era kyekigambo nze kyesizibya lunaku nga tebakimbuuzizza okikola otya ekisooka Katonda Katonda gwensoosa mu buli kimu kyenkola ate amaka gange nagakwasa Katonda bamanya ebizibu bingi nange nfuna ebizibu ng'omuntu tewali atafuna bizibu naye amaka gakwasa Katonda then ekyokubiri Mukama yannyamba muno mwe musabire ennyo nampa mukwano gwange kati n'afuuka mukwano gwange ne tuva mu byalaavu tata Pius he's my friend yeah Satya Mukama maanyi ga Mukama ndiko ekisa kye gyali alifayo neerabirira era of course effe tunaafuna ddi ku credit neerabirira neeteekamu sente bannaye omulembe ogwo tulina okukola nga tuzeeteekamu ate tunaakola tutya tetukyalinda kusabiriza ozikola n'ozeeteekamu that's life kubanga nze kuwagira diva omukyalo oyo wakabi nga w'omulaba kwegamba anyumira that's why I'm here nsazeewo nzije baby ali fine ndi naye girl muwala Mukama mulungi simanyi waali but nze wendi
Ndi happy olwairo ndi mu mood ya shibo kitegeera kati ebyo bijja kuba byalala naye nga ndi mu mood. Abantu be baliwo banze sibalaba. Facebook nkolerayo binyumira na business sikyava ku negativity kyekirala kyekinkumye n'okunkuma nga ndabika bulungi buliwowo abantu ne bakuteekamu that bad mind tosobola kgenda mu maaso so ebyo tebisi saamuzalira bafaani njagala abafaani baagale Sherry nga Sherry n'ebyo byenkola naye ebyamaka oba ebinkwatako ennyo babindekere babireke kyebamanya Sherry ali okay n'omwana ali fine. Abakyala bagobeya tebagambe nno tobawadde ekituufu kyekiriwa kye baagala naye lwaki baagala nnyo tutegeere nnyo bakkiriza kiwaweeko ekyo tetusobodde. Yes ndi ku layini ndala nnyo sikyagala teeka bintu binkwatako nnyo sakyamukama nkola nnyo banaye nkola nnyo of course mbeera ku research noonyereza nnyo abakola ki awo nga twavaawo dda twavaawo kyova olaba abakazi abasinga onyigirizibwa kulwokuba nti tolina kiddako ng'omukisa gw'okulabaawo wonyigirizibwa but regardless we move. Mbadde muleba myezi kati 3 bana nkyali mu kwetereeza nkolerera baana bange nkyaka banange abawagizi bange mwenna buli ayagala Sherry Matovu mama Nanyunja senga w'ababungu bagamba nti nkyabongera ebipya bingi mwongere okumpagira naye abakyala mikwano tukole nnyo tuweefeeko bino ebintu butono tusobola okitegeera so tusobola tuwemekugwa amaanyi.